baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mugoto gwa Uganda Life Style namba ziri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali omugejjo amannya agali bwebiwuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi eddagala nnyo lya Abo mubabule ogwanga lijja kubeera nga likutuukako bulungi munnange kati katusooke tutunuulira emboozi bbiri. Waliwo abakyala munnanga bagenze maso n'okubeera nga basindikibwa e Luzira baddeyo ate paka banagwamu obubbi. Omusajja yabagula nga yaalaga abasobola. Waliwo ne malaayo omulala munnange ono yagenze maso n'okubeera nga yeekobaana n'ababbi nga baagala kubba mmotoka. Kati ekyo ekifaananyi ky'olabaawo ku mukono guno eno ogwa left. Uyo mchara goraba ye reste na chanzi iranga temera mu jobu kulu wabiri amudirira ye zawadi ko businje emyaka 23 addako ye movin katshabi aina emyaka 18 addako ye clarice mutesi aina emyaka 21 Abo bonna nno bali bakozi abebbaala eyazaake awo ku luguudo lwe Nalukolongo. Kale munnange zaali ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana. Bano ababiri munnange bagenda maaso n'okubeera nga beenyigira mu bubbi. Babbo omusajja yakolamu ssente ze. Yali yeetamiiridde mbu ne bamubbako obukadde 8. Kati kansooke nkubuulire buteebe byali. Bano babadde mu kkooti awo akooti ye Nateete Lubaga e Mmengo wansi w'omulamuzi Adams Byalugaba ono yagenze maaso n'okubeera ng'awuliriza omusango gwabwe. Bano omukyala Reste Nachazi mugenda maaso n'okubeera nga yeewozaako. Yageze maso n'okubanga ye ayogera biki ebyaliwo. Omusajja yagamba nti bamubbako ssente z'obukadde 8 naye ono mu statement ye yayogedde bw'ati. Yagambye nti bamaliriza okukola mu bbaala gye bakola eri eyazaake e Nalukolongo. Kati bamaliriza okukola bulungi nnyo kuba banyoka ssaawa zaabwe nga 6 ne bagamba wayi. Obudde bukyali tugende twetege. Munnange bwe njogera okwetega mu bimanyi. Bw'omala okwetega olina okufuna akutegula. Bano bwe batyo baali bana ne basobola okubeera nga bajja ate ne namuŋŋoona. Kitegeeza bayita ndowooza na ku bypass. Ne badduka ne namuŋŋoona ne bajja ku bbaala eya Abanba. Abanba esangibwa awo anamuŋŋoona okuliraana National Housing yawe namuŋŋoona. Munnange mu kutuuka eno bagamba nti basangayo omwami ono Davis Kaweesi era bw'atyo n'abasaba okubagulira ku byokunywa. Tebaali babi munnange nabo ne bagamba gw'onaasunda gwe tunaanywa ffe tetukulinaako bizibu. Batandika okunywa nga naye munnange akasente ayinamu. Bwatyo n'agenda maaso n'okubeera nga akasaasaanya. Saa zaatuuka n'abagamba kati tumaze okunywa. Olw'okuba nti yali atamidde amaaso ge gaamulaga nti abawala abo bonna abasobola asobatika ku kitanda kimu n'abakozesa kyonna kyonna kyayagala nze nange kisimanyi kuba abatagenda kubeetikka. Mu mbeera bw'etyo munnange n'abagamba mwenna siina gwe njagala kuleka mabega. Njagala mujje tugende. Bwe batyo nabo tebaagaana ne bessa mu ddene yogayoga paka mu maka ga Kaweesi. Mu kutuukayo munnange yagenda maaso n'okubeera nga abaaniriza naye nga bo baali batamidde ate nga naye atamidde. Mu mbeera bw'etyo nga omanyi nti bano abawala bo ebyensi babeera babitegeera. Yefuula nga atamidde naye aba akyalimu obwandasitandi era bw'otegeera nti alimu obwandasitandi. Oyinza okubaako kyoyagala okukola n'agamba gwe ssebo ssente zange ziriwo. Sinakindi asobola okugamba gwe ssebo akapiira kaliwa ane gw'opakukirako okitegeera. Kati munnange ono
yali tannabaako kyakola ne bamugamba nti watugambye ogenda tuwa ssente sooka otuwe ezaffe. Ono yagenda maaso n'okubeera ng'ayingira mu kisenge eno n'atoola ku bando. Yajjayo emitwalo wajenda bakkumi n'abaleeta n'abagamba ziizo ssente nze nina ssente ziringa obuwunga temutya. Kati bamugamba ku ssente z'olina osaze otuwa mitwalo kkumi. Oyagala tukusanyuse ku mitwalo kkumi. Munnange bw'atyo yaddayo anaaleeta ssente endala. Wano yagenda maaso n'okubeera ng'abawa ekiteeso n'abagamba muraba mutya enkya bwe musigala waneno ne munfumbira ku mmere era ne tusigala nga twesanyusa. Bano bamugamba tulina okkeera ku makya ne tuddeyo ku mirimu gyaffe munnange. Tetuyinza kumala lunaku lulamba nga tuli eno obwo. Tulina okuddayo ne tugenda maaso n'okubeera nga tukola. Yabagamba ngenda kubeera nga mbawa ssente ze mukolera. Ebyo mubiveeko olw'enkya lumulumyuse. Ze ngenda bamamirira ensimbi. Ngenda bawa ssente. Newankubadde yagenda maaso n'okubeera nga abannyonnyola. Abo bamugamba ekyo tekijja soboka era tujja kukeera ku makya tukwate ekkubo tugende. Kati bwakya baali batamidde n'ebirala munnange yagenda okudda engulu bulungi nga tabalabako. Okwekebejja mu ssente ze yali aterese ewuwe obukadde munaana nga tabulaba. Kati mu mbeera bw'etyo yasobola okubeera nga adduka ku poliisi n'aggulawo omusango ne bagenda maaso nga n'okuba nga baneeno babakwata era gy'emisango gye babadde bakyawera ennemba najo. Kitegeera bulungi nnyo. So mu mbeera bw'eti omulamuzi Adams Byalugaba yageze maaso n'okubeera nga bano abagamba nti tagenda bayimbula. Ewe sigenda bayimbula newankubadde nti babadde baze n'ababeeyimiridde n'abagamba mugenda kuddayo era n'abazeeyo ku alimanda e Luzira mu kkomera ly'abakyala okutuusa nga ennaku z'omwezi 19 guno gwe tulimu ogwa Septemba. Kati naawe osobola okuddayo ne weebuuza omusajja ono oba yatamiira ssente ze n'azinywa oba kiki ekyatuukawo n'ebirala kuba bo bagamba tebaakwata ku ssente era bo bakiremeddeko bagamba tebaakwata ku ssente ze yabawa ziizo. So nga n'omutamiivu tabaagambwa oyalese ekiki asobola okubeera ng'ategeerawo. Bano munnange bayinza okuba nga bano bakyamusanyusa eno nga n'omulala eri we yeefukulafukula. Omanyi abo abakyala sometimes abakola egyo emirimu limu egyo amaliriza okukola era ate n'ayagala atetenkanye neno baagala ebyamangu. Yabalowooza omubiri gwe gwakuwadde gudizaavinga kakadde k'ensimbi oba obubiri n'atamanya nti omuntu yenna yinayina we yeewa ekitiibwa ye valu ye. Kati ova nti abamu agenda masono okuba nga omutwalo gumu ebiri ekinene ennyo esatu. Kati olukujjukujju abamu lwe babeera bayina bamaliriza babbye waleti abalala babbye ssente n'ebirala. Kati bano nno babalanga bubbi babazizzaayo. So mulina okugenda maaso n'okubeera nga mwegendereza mwenna abakyenyigira mu mize egiringa egyo. Nze Ssegawa Murishid baagala nnyo mbaagalira ddala.